Chitokota. Chitokote. Ngenzi okulengera ne gundi ani? Gundi Lusala. Batua. Dr. Batua. Nga aliku ofisi za NUP abadde mu lukiiko. Eh, daya chizi. Na yingira wawo. Ngamba eh. Nga kigenda kunyumya kino. Kino kijja kino mira nnyo kino. Obiri abiri mukaga. Ekirungi kubonna bonna banene teri agenda menya munne gumba so tulinze ne campaign ya gundi ya honorable Baliyeku nani ne batua ha tugenda kunyumirwa chinyanga mujinja East wano ha na wagenda kutunyumira awo kakati ngeyo tuvuddeyo abana banovu tebate bakulu bakoze si chukuru kati senyonyi omayi kati bia senyonyi in fact kati nakuzi nebintu mu Uganda oino bietegereze nyo ochimanya echo oino kulaba oino kutegera behind the scene eh kati abantu basinga bawulya bulizi na ye bampuga babwanika ekisingo baluma owekitibwa bamujja kuba tyo bwalopu owekitibwa bamugamba nti azze kati waliwawo chovola wa parliament oluva egundi eguru tegena kutula tipagena gamba nti batuwale luweru bagenda Masaka kati yauna wali politics yao ni yama nuna bitegira ujako fe abamu kubatunu fe tubitegira bigira masi bambega kakati omuchara inokuruwa nanyo nga mpuga da parliament kiliza gana kakati echiribuo lumu wa mulabi honorable lumu ya yu msana kati onongi lo putafe tumulone nga banuda speaker katiba na bebi ina abifuganya government bebe njini njiba tulebo na berondele lopu oba Nampala kwanga nagenzi ukulaba ku TV nga huna rebo kakembo agamba netituli mnade neda unuwafi wanu na hiya genza anti na hiya genza aneda si Jimmy ya Jimmy agenda da ngambono wa DP nunu mebaiga naga neda ba emu chetulinga anti jibatu kubabu kumi watu tuwala tona kawulida simu yangi sijina wana lulu mibayiga na ingama jibani nangi si wabi yuko esa wethi nzendo bayigenga iji aja mparlament yani badibi gambe imu asirika kwa kati abantu banga abe senyi ba ulida abe chindi ba ulida di ba mulonda au senyi chindi ya awo najja bebalunda lulu mibayiga wabado chimanyi katiba mpuri ya vye njogira kakati yani badda asirika nava muntaro nava muntaro za abantu na yene ye chimuluma cha mpuga ya mu wako alika nende akati boba alibalo uweza beba ino kuwa bo teba kuwa tu wako chinyangali wawe na gamba nze ino kuwa presenter nze kamu busoga muno tebena kujao presenter mulala neba jaba kusimba kakana ee neba ito mwana ndani kwa mwala na katibwe chiri ndikati katibala basi senyonyi bana bato teba guwana chokaye Bobi Wine akula ganti fire base hey kakati biachi use politics agenda achuku msaji ya baga amanti bwemba mganyo kujia mgeto kati parliament geto katujite mparlament onteke degwe kakati hawe tuli kati evidi eribo bohuli ebifa mguru uli ya badacha ayo gechi teso simanyi sechukubo ebe tebi sana wano biye Kampala mbiya kora wabi uli denozi you wait when we go to Kampala wewe kora anti nga bagamba na speaker ya gamba anti nga bagamba wetu batuli kunsonga za guru kukile kunsonga za kakati ate vya okulonda mbala kakati ate rumu kakati ate rumu na vya onona kubana nabadensu vya speaker jamu gamba ya rumu ebyo yogera birinde ili unadaye kwa tufaga vya wa bieno kubanga speaker na mudenga yogera tuwaga nye nsonga za wano wapu ulide lumu ba muwade time nukati ya muwade na mukiriza private member bilu aberenga avayunga private member ba mtuwale agene mulivu aje atike woko nchukiriza ya muwade na rivu na ajukiriza ondekende andi chintegeze echo so kati Uganda li funny kakati wachimba denku buli ya bigambe vyo wachimbi ogede bigambe vyo manya bantu wa singeli batike politics kati agene maso kati wachi mbi kugambi mbi kugairi wansonga akalukata andi seka bidi habidi mukaka
kati mumulo uza parliament yokutambula maga tambula yeshali chibadeo ko kale nze nganze buchanzali wasichuwira ko kati nechilala kan kubuzeke chibuzo chichi bagenda okutesa chibasa okutesa zino kati nze munsonge eno bakiriza abakulembeze bebitundu kati nga bwogamba kale abakulembeze nga siba MPs bokaye okuba nti kati basobola okukiika naye tebaweereddwa mukisa kwogera oba kwanja kale nsonga zaayi kati ezikyabaleseza mu palamenti kiki okuba nti basobola okuwogera nga bebatuula eri waggulu mu palamenti kubeera nga bebatuula eri nawano wekiri kubanga singa bagambye nti bameba palamenti ya kutuula ne sipiika waabwe abantu ba bulijjo abenkizo yes. Bakansala abakulembeza ba chia personizi batuleno bakwato muzindalo bogere nsonga zaabwe eze kitundu ontegedde kubanga bana ababaka bamala n'emyaka ebiri nga tebagenze ko mitundu byabwe tebamanyi biriyo ne wankubadde babimanyi babyogera dda kubanga parliament ebawanga oluwumulo oba mwezi mulamba parliament ne sirikamu ababaka ne bagenda mu bitundu so kitegeeza bajjayo ebintu ebiruma abantu ne babitwala mu parliament lwaki tebikolwako kati ensonga ezo nga bw'ozoogedde waliwo abanyiizi mbamanyi oli n'anyiiga n'amaliza agamba nti abakuba gavumenti n'atamanya nti bino tukubaganya birowoozo ebirala ennyo nti zezi nze nakkiriza ombaka yagambye ombaka bamuyite batya omukyalo oyo mwerabidde erinnya lye so yali social worker yali musomesa yali social worker mwerabidde erinnya lye jajjukira era ne bannange tulekera okuwuddisa abantu ne sente ziwagamba ffe tetwaliyo nga baziyisa baziga buteesi mu bajeti ne zijja tetwamanya tebazi kubaganya kwenda birowoozo ez'okutambula engamba waki Uganda etuuse wano nenga yo motion ya te ya discussing bwako ye kati mu Uganda discussing basalawo busaze eyo ne baba gamba kati tochia ya uda executive na legislature kati ate kati fe abamba te zigaluminde nene wano president Museveni kyali ayagala echo nge siga erikola amateeka kwa waliwo esiga eritekesa amateeka akakoleddwa mu nkola Lilia judiciary edamuzi ni yabayo ne sige fuzi executive kati e fuzi ne likola mateka te wachari wale kwa speaker of committee ya president mjango vila u gatoli mparlament yo wale uchila biye kecho wale uchila biye so kati mu Uganda munu buli kimu kyonna kati esiga lino kwete amasiga kubanga omakyendeeta nti amasiga asatu gandibadde geetengerera naye kitaliwo kati omanye kiri e Rwanda nakunyumiza kebe Rwanda saakunyumiza kube Rwanda Kagame bwawangula ontegedde abantu ba gundi speaker wa parliament e Rwanda ayina kuba wa opposition obadde okimanya ekyo teeka ekibiina Echiri mbuyinza, siye chiba ne speaker e Rwanda. Chofula babama loku ronda, buli umaga win-win situation. Tuafunye speaker. Ontekede? Kubaga. Kati, nani mnemu nteka teka. Echibina, echiba, ngachiri mopposition. Nenade chikoze bulu unji nyo. Bega banya kuba gundi, executive. Baba wako kuba minister. Chiri Rwanda au. Speaker we Rwanda, opposition. Obadde okimanyi ekyo so kati bannayuganda bakimanyi singa nno bakyusaamu nga n'amyuka omukulembeza wa opposition omukulembeza wawangula bakuwa amyuka nga wa opposition kati tekisoboka lwa nsonga mbuuza lwaki wekiba liba essiga lyerimu naye wano essiga erikola amateeka e Rwanda lyanjawulo kaakati ate essiga eriteekesa amateeka mu nkola erya judiciary eddamuzi ery'amateeka esige eri ate ddyo ayina okulibeerako talina kubanga alina kakwate ku kibiina kyonna wadde neki ayina kuba wa independent kiri Rwanda awo era bakunoonyerezaako tosobola kuba gun chief justice nga wali obaddeko ewantu kati ayina kuba independent bakujjeeyo kiri Rwanda kyovulaba e Rwanda kasaka luka gwe towulirayo ntalo buli omu aba contented